tunalinda banti twaitula kinga service delivery so never yongo muvubuka no kulaga bavubuka abalala ntinamu mukola chi musobola naye holalo so, abantu bwe baba bakolanga bakawewe kisanja bakola nyo mu mwaka gumu ogwokubiri awo ne babuluza omuliro tukusubire nti amaanyi gotandise nago getulaba ona continuinga nago oba kano kabugole because nga bwenkugambye nze ndi mukyala mukozi so kiri munze nze sobola kubeera awo neŋŋamba nti mm. Ekisanja ngenda kukola ekisanja ekiddako sigenda kukola no kiri munze ndi muntu mukozi okay yes so ndi muntu mukozi so nyina okudeliveringa kyenjagala wano kuleka legacy kuleka mukululo so not nti akozeko kisanja kino ate mbanfu na muchi so really zimba nyina okwera abantu bange n'okulaga nti abaana ab'obuwala abali the girl child n'abavubuka the youth okulaba nti nabo basobola okuvayo ne bakola ate ne bakolera eggwanga lyabwe so tuli patriotic tulina okukolera ensi yaffe so tujikolede tutya tulinaffe tulina okugenda tuteekako contribution through service delivery bw'oba ogenze mu politics you serve the nation put a foundation take a course tambwira mateka olamenti o delivering to the people bw'oba oli lawyer kola ekyo kyolina okukola bw'oba oli engineer bw'oba oli doctor serve the nation so okubeera n'omutima oguli patriotic omutima ogwagala ensi yo naye honali okambuuze yes wakikola otya kubanga ogambye kuwa minister ebbanga eryo na tombadde na minister wali wakagenda mu parliament kyajja kiri okubanga baakuweerawo ologera wa otulagirireko naffe tugendulegetulogeko maama kuba wakagenda mu kintu omukulu n'akulabira weera n'akwasa ekintu tulabanga kintu si kya bulijjo ekisookera ddala nze siri mulogo kyekisookera ddala and sibirivinga mu bya ddogo ndi I believe in God, Katonda, Katonda yakola, and everything is possible through okay. God. The way it's totally possible. So, nze kale ndi wa mukisa kangambe, Katonda buli muntu yena buli muntu yena ino mukisa gwe. So, nze wanagena mu parliament, nange nefuna omukisa ogwo okusavinga abantu bange ne bampa position okulaba nga n'abantu b'ebuyikwe ne president yali awulira abantu b'ebuyikwe nga bagamba ffe tetufunanga kubwa minister. Hey. Fana abantu b'ebuyikwe